Ne defense Mboga musajja mulungi nnyo. Mboga talina buzibu wadde n'olunaku n'olwo. Kyekyabalimi okutegeera ekyo. Kati buli omu alowooza nze mubi, naye ate mujja kutegeera ekituufu, kubanga kakati mulemebwa okutegeera. Omuntu waaba akuguze w'obeera, akuguze w'olimira, akuguze w'osula, olwo ogenda kweyagalira otya ku kyalo kyo? Omugagga Mbooga tewali tasobola kuva bubi eri ye najja n'agamba nti muzeeyi nzize wano nti nzize kukugula. Bo bennyini nnyini be bakwata ekkubo ne bagenda ew'omugagga Mbooga, ye n'abawa ssente. Omanyi by'abagamba ng'abagula? Ate abagamba biki? Ye tukayanira ki? Weweewanira wano kiweewo akaseera katiri, naawe ojja tuuka olabe. Bw'owuliranga ng'ofunye okusoomoozebwa okutuuse ku kyenkugamba, onannoonya. Ate bw'otuuka ng'okujja, ojjanga ne Ssegwangu kunneetondera, kuba nkoze buli kye nsobola okukola otegeere ensonga yange ogaanye. Ngenze. Difensi mwe mulina ekizibu. Difensi mwe mulina ekizibu. Mwe kennyini nnyini abatuuze b'oku kyalo bakwata ekkubo ne bagenda ew'omugagga Mbooga n'abawa ssente. Nga tajjangako wange, yali atudde ki ewange? Talina na kimu kye yali atutte. Mwe mwafuukira ekizibu. Mwe mufuuse ekizibu difensi. Tomwesiga, abantu besigika. Omulalo be bamwesiga. Tobalaba. Ebintu bijja kufako bitugweko. Abakyala ekumi bbiri banaye amawulire agatalinda. Mzeeyi wange gyebaleko. Kati nno omaye ekiriwo. Obusuulu babwongezza. Mukama waffe mwagala bangi chairman. Obusuulu yabwongezza era abaami bakusasula 4,000, abakyala 2,000. Mpozi n'ekirala, amaka agamu si matebenkevu. Amaka ga defense nayiseeyo nga mukyala we nasanze munakuwavu. Si mulwadde, naye defense mbutabeerayo waka, abeera mu kutambula adde nadde eri n'emmere takyagirya waka. Era mukyala we namwiseeko awo nga munyiivu. Kati bwe navudde awo ate neŋŋenda eyo nasanze eyo n'ettembo naye yafuuse bulala, ekibanja akitunze akimazeewo. Bannaaye kaŋŋende eno mbeeko bye ŋŋamba abalala. Obusuulu bwo babwongezza, bannaaye mukimanye. Ye ge mawulire. Asooka olindeko, sooka olindeko. Nsooke ndeke. Mukwano, otambudde nakasente? Badde akumpa ku sente. Munange, omulimu gwokola mulungi, ate otambula ku musana, olina okutambula nga onywa ku mazzi. Naye sente nga senyina, mukwano, otambula nga muna akasente. Kyova njagala nnyo omugagga wange Mbooga. Kakati Ziri mmeka? Katono naye. Mbadde 5,000. Neyanza mugagga wange. Obusuulu mbumaze, njafisaawo 1,000 lw'amazzi. Neyanziza mugagga. Banaye ndikwebaza ntya mugagga wange? Omaze okuziika, ndikubbira akakajja ebbira. Obusuulu mbumaze, neyanziza. Kati kaŋŋambe ne bano bakimanye obusuulu, ate obusuulu banaye babwongeza, abaami 4,000, banaye abakyala 2,000. Muleefu. Obadde ogenda kukola ki? Ntawanyiza onsanze ngenda mu nnimira nti. Naye nga obadde ogenda wala nnyo. Omanyi bintwala, naye Temba atunze awantu wange wonna wonna amazeewo. Ate Temba atunda bibyo? Nsanga ebiwaanya abiseseetudde, abyongeddeyo ewange, nenjogerako naye anvuma buvumi. Agambye kati sibitegeera, naye omuntu akoze atya okuva mu bwavu? Kuba nkoye okugulaana ettembo. Njagala wakiri nfune ewantu awange, mbeerewo bw'omu, tandikire awo ekika kyange. Aa, amagezi ga sente nagafunye, era obwavu tubuvuddemu. Magezi olinayo ki? Bagamba omuntu bw'olunda enkoko ofuna sente. Nkoko ziriko emirimu mingi. Ogamba omugagga Mbooga sente yazijjamu kulunda nkoko naawe? Naye ate Mbooga talinawo ku nkoko, tuzirabangako. Kati tugenda kukola tutya okufuna sente? Tukube bulooka. Buloka nazikuba ziizo, naye omanyi ekyantuukako? Kiki? Muganda wange Temba azitunze, azimaze. Temba ntulugunyiza mu Naye buli ate wamu. ekintu kyebatunda enyo kibako sente. Kati olinga agamba nziremu nyono n'amaanyi gange era nkube buloka, Temba gy'atunde Anti kati anyirire nze nkogge. Kati kyetugenda okukola, Temba ogenda mugamba buloka zange. Nti gwe wazigula. Tajja zitwa, wajja kuba ajja kuntyamu. Kitegeeza tutandike okuba buloka nga ziri mu mannya go. Aha. Okuba Naye buloka. tompitemu akanaana. Lwaki? Bwe naazikuleka ajja zikutundira azimaleko. Olinawo tugenda okukuba. Kati tugenda okukola tugagenda wawa akasenyi ke nalabye, olaba otya nga tugenze tukakubamu ettaka? Kako? Si kange, naye nyiniko simumanyi, go ge mazima. Nagambye ono omwana wa katawuni yesi. Ayiteko wano ano n'obwo obusa butwala. Eh, eh, fuluma fuluma ente eyagala kugira. Eh, zagala ayagala kutuzalira kalala. Eh, gwe fuuka omusajja. Ah, abalaalo bazibu ne bwe twakulira wonna teba tebatwala kati twamutumye ebisagaza aliwa. Mwami Mbozi. Etembo nga nsanyusa okukulaba. Oli otya? Oli bulungi? Bulungi ssebo. Nnyo nnyo. Oli otya? Ekyalo. Kyalo bwekityo. Bwekityo. Wadde tubamu n'obuzibuzibu. Ebizibuzibu. Eh, omukyala yaŋŋambye ku nte ennyana yo. Yadde yabikugambyeko? Eh, yaŋŋambyeko. Obwe buzibu bwenina kati. Omanyi nange, omanyi alina akaana wali. Ente munange yasanga buno mu kiyumba nga omugwa gwagiyise mu bulago neefu. Naye akaana katantawanya naye kati tekavuddemu. Tekavuddemu. Kati obuluzi bw'olimu mbumanyi naye fuba nnyo okulaba ng'ofuna naddala amata. Amata ojja wano ono Tembo muwe ebikopo bibiri eby'amata. Buli lunaku abinone ku makya. Naye wajidde mu budde butali bulungi. Ennaku zino ssente zeesibyemukko. Mbadde njagala ddagala anti era kabaka agenda kufa kuba amata go kategasobola. Naye kye ngenda okukolera mukwano gyagamba muleefu omugambe ye eddagala ly'ebiwuka alikwata aliwe ettembo ate n'omusawo agenda ajjanjaba akayana ka ttembo nja musasula agende nja kubikolera bwereere. Neyanziza bajja bimpa naye ate nze obutamala. Ogenda kusigaza ki? Nga ndaba walinganga kumpi wali n'ebi wasemberedde ebijja. Ninayo ettaka eddala. Tokifaako nze nina ettaka ninayo eri. Kati mbadde ŋŋamba tugende gyo ettaka gye liri eringi bwe ndiraba wano nja kugula naye saagala kukugula ate nkuleke nga tolina wantu. Mbadde njagala nsooke tugulewo nkuwe wali eri mu bikajjo oba osooke okugula then eri tujja liraba luvannyuma. Kaakati nja kwogerako n'omukyala. Nja kuwa amawulire oga. Kati neeyanziza amata. Nja kugakimanga. Then kati akakase nkusuubire leero oba enkya. Tujja kuwa amawulire ogafuna. Kale ssebo. Naye yo nsonga nkulu. Omanyi ensonga za Tembo tekyalina wantu keyasigaza akantu kolaba kayina.